elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bwetogera kati ng'ali mu kattu kakusinkana Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era nga ono naye yasitudde olunaku olw'ejjo lwe baagambye nti n'abataka baasitudde. Baganda bange, mikwano gyange, Kabaka ajja kuba musanyufu nnyo okulaba ku omwana wa Buganda ayagala Obuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ng'azze okumukyalirako era tusuubira nti bino Ssaabasajja Kabaka abadde naye eyo abisabirira naye agenda funamu akadde ak'amaanyi asinkane His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Lino abasanyu gye tuliga n'abamawulire malungi era kunaaba kwebaza tujja kuba tukoze ettaffaali erigenda otugattako ate tununule eggwanga lyaffe. Baganda bange, mikwano gyange, ge mawulire ago ge tulina nga His Excellency the elected president eyeyiye nnene oleete ne solo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine agenda kuba asinkana Ssaabasajja. Buli kimu kiwedde era buli kimu akimaze. Ligenda kuba ssanyu jjereere ne Ssaabasajja Kabaka agenda kusiima naye alabe His Excellency. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. The elected president of Uganda, webale kuba na mutima gwagala Uganda, webale na kuba na mutima mulungi, webale kubeerawo ku lwa Buganda ate n'otalekerera Ssaabasajja Kabaka. Banange kirungi nnyo, banange kyamaanyi ate era kyabugode. Dina abassanyu nga president atuuse bulungi ate ng'era atuusizza obubaka bwa bannayuganda kubanga yekka gwe twesiga atagenda tulimba ku mbeera Ssaabasajja Kabaka gy'alimu. Abo aboogera ebigambo ebitaliiyo abagamba nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine tayagaliza Buganda be balabe ba Buganda abasooka ate era be baagala okusaanyawo Buganda kubanga ffe pulezidenti waffe tukimanyi nti obwakabaka abwagala nnyo era mubanda wa Kabaka. Kubye ennyimba nnyingi nnyo eziri ku bwakabaka bwaffe ng'atukubiriza okuddamu ennono ate era n'ekitiibwa. Kale tulina abasanyu jjereere gye tuli okumulaba ng'asinkanye nnyinimu era nga buli kimu kigendera ddala mu maaso bulungi nga bwe twakisaba oba nga bwe tukisabirira. Tusaba nnyo Mukama atusaasire, atutangaaze, atuwonye abalabe baffe ate era atukuumire pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Baganda bange, mbagambye nti ssaawa yonna agenda kuba asinkana Omutanda era n'Omutanda alirudde nnyo okusinkana His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine wano e Namibia. Namibia negenda kunyuma, Namibia egenda kunyuma nga president atuuse. Ababadde balowooza mbu president mumanyanga yabivuddeko, mumanyanga president alina kyakoze ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, mugenda kuswala nakyo. Muswadde nakyo nze kambabuulire olwo mbanda wa Kabaka, Kabaka tasobola mmugoba. nkulojjere ssebo eyange njiresa yakutuka enkoba namba emu n'ebbiri ng'ate mwattu zabbula Nubia ni muyite abeere ku bbali yaliba omujulizi ng'atufuuse mu kkala sooka omuwa eccupa ayambuka engulu ewabbula akalunkuse atuleetera endigi nkubuulira atunywanga bwe ndya mu ndago tusaba ggula enkoba kino Omukama yatuwa Katikkiro ssebo bwawe n'enya amazina okumanyira wasoma n'eddiguli tewafuna naye okwo olina bw'oba okulenze mu bucupa n'okutwala mu katale siringi soofuna. Bakatikkiro bonna emitwe gye bagyasala ensalo ng'oweewuwa alabye naawe era n'akuzaala yalaba bukyolya myungu muno walampa mbookya nnyama so walampa mpola gy'olaga waziyivu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiibya mutya mugamba mutya mwenna bannankyukakyuka ntuuse sebo Katikkiro Charles Peter Mayiga abantu abasinga tebakyagala kuyita Katikkiro, tebakyagala tukusseeko na kitiibwa ekyamazima ekitiibwa tekikyakugwanira just nti abamu twazaalibwa ne tutendekebwa nga tuyina ensa
nga kitubeerera kizibu nnyo okukuyisa Mukama nga tutataddeeko kitiibwa kyatukwata mu bwongo. Naye okusinziira nze ngenda kuwabula bwe nti Mwami Katikkiro, bw'obanga onywedde bwakata oba onywedde endume oba onywedde mwenge bigere oba onywedde malwa, tovangayo kwogera mu bantu, kubanga mugenda ne mwerimba mbu tegukwata n'onywanga otabula. Kakati kankubuze Katikkiro, bw'ataba bwakata ddala, bw'ataba bwakata tukiyite ki? Bobi Wine gwowalampa, Robert Kyagulanyi Ssentamu gwowalampa takwogerangako yadde ekibiina eki, taddangako na mu bantu yadde okwogerako eddoboozi n'eri. Naye gwe buli lw'okwata akazindaalo ogenda mulwanyisa, ngenda kola bwe nti. Bobi Wine gwoyenjebula Katikkiro nkulayirira, Bobi Wine is a step ahead of you. Tewali na kantu konna koyinza mukekejjulako yadde bwe kati. Nkubuulira obwakatikkiro bwo bukoma mu Buganda. Bobi Wine president wa Uganda omulonde yadde yabbibwa. Bobi Wine president omulonde kyovola ba is recognized the whole world. Buli walaga bamwaniriza. Nkujira Bobi Wine gwoyogerako oba Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina passport emukkiriza okufuna obutuuze mu nsi wonna waayagala. Gw'okujjako Museveni ng'avuddeko obutuuze n'obufuna Rwanda. Sisuubirayo walala woyinza kubufuna. Nkujira ekirala, Bobi Wine gwoyogerako activist wa Uganda yonna, activist wa East Africa, activist wa Africa yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu. Ugwoli Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga nkujira ebirala. Omusajja gwoyogerako asisinkana ba pulezidenti b'ensi yonna. Katikkiro Charles Peter Mayiga omusajja gwoyenjebula ne bwe muli kola muti omusajja yawalampa dda, omusajja yabayitako dda. Naye kankubuulire nga tonnaba kwagala kwabika mutima, nga tonnaba kwagala kufanga obudde bukyali, wali badde wekkakkanya. Bobi Wine takuliiko era takulinako mutawaana yadde n'oku. Naye obuzibu bwammwe buli ki? Kasita baba bojja ku nsolobotto kw'ebyo ebikyamu bye mukola nga mutandika okuvaayo okuwowoggana. Kankubuulire Charles Peter Mayiga, ishu gye tuliko ya Uganda, ffe tetwagala makaago. Onfuna bulungi? Ffe tetwagala makaago. Ate kankubuulire bannayuganda nvudde ebbanga nga mbasomesa mbagamba, ali wakati w'entabukagana zino zonna eza Buganda aseesa alese fujjo lyonna ye Katikkiro Charles Peter Mayiga. Ndowooza mwenna kati mugenze mu kiraba. Charles Peter Mayiga alaba nga Kyagulanyi yalinnya mu ddiiru ye, kye kimusumbuwa. Mukitegeera baganda bange, kubanga yamuyita. Mujjukire Charles Peter Mayiga yayita Bobi Wine emengo. Jukira tebamukyaza ku TV zaabwe, tebamukyaza ku radio yaabwe, tebamukyaza buli wamu, bamusibire ekkubo. N'okutuusa okuba nti ne music we takyakubwa ku radio y'obujjajja. Naye nga gwe bagaana okukubira music Muganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, muzzukulu wa Kayiira, ayina omulimu omunene ennyo ku Ssaabasajja Kabaka. Nti Ssaabasajja Kabaka Bobi Wine waatali, ng'amba ow'embogo waatali, Ssaabasajja Kabaka tabuuka mugga. Ow'embogo yakongojja Kabaka. Kitegeeza omuntu atuuka ku mutanda omubiri gwe ne gusobola okusisinkana n'ogw'omutanda, oyo aba wankizo nnyo. Ekika kyavaamu kiba kyankizo nnyo. Kati mbusimanyi mbono ow'omutima omusajja, bannange sijerega bujerezi. Naye Katikkiro Charles Peter Mayiga yatuleetera okwogera bino byonna, naye sijerega tewali kika kya Buganda kitasitowa mu maaso ga Bwakabaka, tewali kika kya Buganda kiyenjebulwa mu Bwakabaka, nedda. Naye ensonga eri bweti, Charles Peter Mayiga gwotomeza omusajja w'okubeera ogwotomeza mpuuga okutambula kati ng'atambula yeeyogeza yekka. Nze nkubuulira, okumanya kasajja gw'oli kabi era oli mubi ate tetugenda kuleka, kubanga guno omulembe Ssaabasajja Kabaka bwe yakwasa Ddamula yayimirira n'atugamba nti mbawadde owammwe, mbawadde muvubuka munnammwe guno omulembe omutebi gw'abavubuka.
kakati ufa abavubuka bwe tuba tukukoye tetugenda kukuleka kwesiriwaza na kugenda kutwala gwanga lyaffe disuula mu ntata ng'ate Ssaabasajja Kabaka omulembe yagutukwasa. Kakati ffe tunaabeerawo tutya, tunaagamba tutya abazzukulu baffe, abaana baffe tubagambe ki nti omuntu Ssaabasajja Kabaka gwe yatukwasa n'atugamba omulembe gwammwe nti twalabanga ayonoona ne tusirika. Kati nno muganda wange kyekiseera oleme kweyabya mutima. Kyagulanyi Ssentamu tolina kyogenda mukolako. N'akatini bwe kati akulemeredde. Omusajja alemereddwa Pulezidenti Museveni alina emmamba, alina biki up to now akyamulemye. Mbugojja kuva eri n'ebimeme yabyo mbogenda kuva eri n'ebimeme yabo mu Bugaalubindi muno mbo osule Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyo weerimba. Mbadde ngezako bagamba nti omusajja ono okumanya mubi ye yawazeewaze empugo okola Thanksgiving eyo naye kulayirira yatuuse ku last moment n'alaba obuswavu yaganya okgendayo. Kakati mwami Mpuuga njagala otegeere banno yeffe abakugambako ku kibi ky'okoze bano bakajjajjatta saawa yonna bakuvaamu nga bwe bakuvaamu. Anita Amongo yakuvaamu teyakusindikira yadde omubaka. Anita Amongo awantu wonna wabatagenze asindika Bbaawe Magogo. Ekyo kitegeere naye ne Bbaawe Magogo teyamusindise. Katikkiro yakulimbye n'akusindikira namba 3 omumyuka oba yabadde namba 3 sibitegeera gwe yakusindikidde gwe era n'oba nga tolaba nkwe. Katikkiro Charles Peter Mayiga jangu mpola teweetaba mu mazina ge tulimu. Tubadde tukubanja Ssaabasajja Kabaka era gwe tukyakubanja naye bw'osalawo okusala ekkerejje n'osala oluguudo n'odda eno tugenda kukusabula ojja kutuwulira. Ono Robert Kyagulanyi Ssentamu tumwagala ku mutima. Ffe abamu tumwagala ku mutima musaayi munda. Nze Robert Kyagulanyi Ssentamu nkwagala musaayi munda era bannange Robert Kyagulanyi Ssentamu nkwegayiridde teweejaajamya tomala gatambula togenda mu bivulu. Robert Kyagulanyi kendeeza kugundizo ku ntambula Robert Kyagulanyi Ssentamu nkwegayiridde olunaku lw'obuli kyane bagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu bakusse nange ngenda kufa pulesi egenda kunzita nja kufa Kyagulanyi nyamba nneme kufa. Kale nze tonyamba Kyagulanyi kale nze tonyamba yamba abaana bange kubanga bw'onoofa nja kufa abaana bange teri ajja balabirira. Nkwegayiridde Kyagulanyi kendeeze ebivulu totambula nnyo beera ewaka ebintu babikuleetere ku derivale. Twagala otutuuse mu nsi ensuubize. Twagala Katikkiro ono n'akakundike bongere okulumwa. Tetwagala bafuneko koona wonna we bakujja. Nkwegayiridde taata Kyagulanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu, nkwegayiridde muzzukulu wa Kayiira muganda wange, tonzitanga nga bukyali, tofuula baana bange bamulekwa. Nkwegayiridde eyeeyi ennene oleete n'essolo nkulojjere ssebo eyange enjiresa yakutuka enkoba namba 1 ne 2 ng'ate mwattuza bbula Nubiani muyite abeere ku bbali yaliba omujulizi ng'atufuuse mu kkala sooka omuwa eccupa ayambuka engulu ewa bbula akalunkuse atuleetera endigi nkubuulira tunywanga bwe ndya mu ndago tusaba ggula enkoba kino omukama yatuwa Katikkiro ssebo bwawe n'enya amazina okumanyira wasoma naye diguli tewafuna naye okwo kw'olina abo b'okulenze mu bucupa n'okutwala mu katale siringi soofuna Bakatikkiro bonna emitwe gye bagyasala ensalo ng'oweewuwa alabye naawe era n'akuzaala yalaba bukyolya myungu muno walampa mbokya nnyama so walampa mpola gy'olaga waziyivu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiibya mutya mugamba mutya mwenna bannankyukakyuka ntuuse sebo Katikkiro Charles Peter Mayiga abantu abasinga tebakyagala kuyita Katikkiro tebakyagala tukusseeko na kitiibwa ekyamazima ekitiibwa tekikyakugwanira just nti abamu twazaalibwa ne tutendekebwa nga tuyina ensa nga kitubeerera kizibu nnyo okukuyisa mu kamwa nga tutataddeeko kitiibwa kyatukwata mu bwongo
naye okusinziira nze ngenda kuwabula bwenti mwami Katikkiro bw'obanga onywedde bwakata oba onywedde endume oba onywedde mwenge bigere oba onywedde malwa tovangayo kwogera mu bantu kubanga mugenda ne mwerimba mbu tegukwata n'onywanga otabula. Kakati kankubuze Katikkiro bw'ataba bwakata ddala bw'ataba bwakata tukiyite ki? Bobi Wine gwowalampa Robert Kyagulanyi Ssentamu gwowalampa takwogerangako yadde ekibiina eki taddangako na mu bantu yadde okwogerako eddoboozi n'eri naye gwe buli lw'okwata akazindaalo ogenda mulwanyisa ngenda kola bwenti. Bobi Wine gwoyenjebula Katikkiro nkulayirira Bobi Wine is a step ahead of you. Tewali na kantu konna koyinza mukekejjulako yadde bwe kati nkubuulira obwa Katikkiro bwo bukoma mu Buganda. Bobi Wine president wa Uganda omulonde yadde yabbibwa. Bobi Wine president omulonde kyovola ba is recognized the whole world buli walaga bamwaniriza nkujira. Bobi Wine gwoyogerako oba Robert Kyagulanyi Ssentamu aina passport emukkiriza okufuna obutuuze mu nsi wonna waayagala. Gw'okujjako Museveni ng'avuddeko obutuuze n'obufuna Rwanda. Sisuubirayo walala woyinza kubufuna. Nkujira ekirala Bobi Wine gwoyogerako activist wa Uganda yonna, activist wa East Africa, activist wa Africa yonna n'ensi yonna kutwaliza awamu. Ugwoli Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga nkujira ebirala. Omusajja gwoyogerako asisinkana ba presidenti b'ensi yonna. Katikkiro Charles Peter Mayiga omusajja gwoyenjebula ne bwe muli kola muti omusajja yawalampa dda, omusajja yabayitako dda. Naye kankubuulire nga tonnaba kwagala kwabika mutima, nga tonnaba kwagala kufanga obudde bukyali, waali badde wekkakkanya. Bobi Wine takuliiko era takulinako mutawaana yadde n'oku. Naye obuzibu bwammwe buli ki? Kasita baba bojja ku nsolobotto kwebyo ebikyamu bye mukola nga mutandika okuvaayo okuwowoggana. Kankubuulire Charles Peter Mayiga, ishu gye tuliko ya Uganda, ffe tetwagala makaago. Onfuna bulungi? Ffe tetwagala makaago. Ate kankubuulire bannayuganda nvudde ebbanga nga mbasomesa mbagamba ali wakati w'entabukagana zino zonna eza Buganda aseesa aleese fujjo lyonna ye Katikkiro Charles Peter Mayiga. Ndowooza mwenna kati mugenze mu kiraba. Charles Peter Mayiga alaba nga Kyagulanyi yalinnya mu ddiiru ye kyekimusumbuwa. Mukitegeera baganda bange kubanga yamuyita. Mujjukire Charles Peter Mayiga yayita Bobi Wine emengo. Jukira tebamukyaza ku TV zaabwe, tebamukyaza ku radio yaabwe, tebamukyaza buli wamu, bamusibire ekkubo n'okutuusa okuba nti ne music we takyakubwa ku radio y'obujjajja. Naye nga gwe bagaana okubira music Muganda Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, muzzukulu wa Kayiira, ayina omulimu omunene nnyo ku Ssaabasajja Kabaka. Nti Ssaabasajja Kabaka Bobi Wine waatali, ng'amba ow'embogo waatali, Ssaabasajja Kabaka tabuuka mugga, ow'embogo yakongojja Kabaka. Kitegeeza omuntu atuuka ku mutanda omubiri gwe ne gusobola okusisinkana n'ogw'omutanda, oyo aba wankizo nnyo, ekika kyavaamu kiba kyankizo nnyo. Kati mbusimanyi mbono ow'omutima omusajja bannange sijerega bujerezi. Naye Katikkiro Charles Peter Mayiga yatuleetera okwogera bino byonna, naye sijerega tewali kika kya Buganda kitasitowa mu maaso ga Bwakabaka, tewali kika kya Buganda kiyenjebulwa mu Bwakabaka nedda. Naye ensonga eri bweti, Charles Peter Mayiga gwotomeza omusajja w'okubeera ogwotomeza mpuuga okutambula kati ng'atambula yeeyogeza yekka. Nze nkubuulira okumanya kasajja gw'oli kabi era oli mubi ate tetugenda kuleka, kubanga guno omulembe Ssaabasajja Kabaka bwe yakwasa Ddamula yayimirira n'atugamba nti mbawadde owammwe, mbawadde muvubuka munnammwe guno omulembe omutebi gw'abavubuka.
kakati ufa abavubuka bwe tuba tukukooye tetugenda kukuleka kwesiriwaza na kugenda kutwala gwanga lyaffe disuula mu ntata ng'ate Ssaabasajja Kabaka omulembe yagutukwasa. Kakati ffe tunaabeerawo tutya? Tunaagamba tutya abazzukulu baffe, abaana baffe tubagambe ki? Nti omuntu Ssaabasajja Kabaka gwe yatukwasa n'atugamba omulembe gwammwe nti twalaba ng'ayonoona ne tusirika. Kati nno muganda wange kyekiseera oleme kweyabya mutima. Kyagulanyi Ssentamu tolina kyogenda mukolako. N'akatini bwe kati akulemeredde. Omusajja alemereddwa Pulezidenti Museveni alina emmamba, alina biki up to now akyamulemye. Mbugo ojja kuva eri n'ebimeme yabyo, mbogenda kuva eri n'ebimeme yabo mu Bugaalubindi muno mbo osule Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyo weerimba. Mbadde ngesako bagamba nti omusajja ono okumanya mubi ye yawazeewaze empugo kola Thanksgiving eyo naye kulayirira yatuuse ku last moment n'alaba obuswavu yaganye okugendayo. Kakati mwami Mpuuga njagala otegeere banno yeffe abakugambako ku kibi ky'okoze bano bakajjajjatta saawa yonna bakuvaamu nga bwe bakuvaamu. Anita Amongo yakuvaamu teyakusindikira yadde omubaka. Anita Amongo awantu wonna wabatagenze asindika Bbaawe Magogo. Ekyo kitegeere naye ne Bbaawe Magogo teyamusindise. Katikkiro yakulimbye n'akusindikira namba 3 omumyuka oba yabadde namba 3 sibitegeera gwe yakusindikidde gwe era n'oba nga tolaba nkwe. Katikkiro Charles Peter Mayiga jangu mpola teweetaba mu mazina ge tulimu. Tubadde tukubanja Ssaabasajja Kabaka era gwe tukyakubanja naye bw'osalawo okusala ekkerejje n'osala oluguudo n'odda eno tugenda kukusabula ojja kutuwulira. Ono Robert Kyagulanyi Ssentamu tumwagala ku mutima. Ffe abamu tumwagala ku mutima musaayi munda. Nze Robert Kyagulanyi Ssentamu nkwagala musaayi munda era bannange Robert Kyagulanyi Ssentamu nkwegayiridde teweejaajamya tomala gatambula togenda mu bivulu. Robert Kyagulanyi kendeeza kugundizo ku ntambula zo. Robert Kyagulanyi Ssentamu nkwegayiridde olunaku lw'obulikya ne bagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu bakusse nange ngenda kufa pulesi egenda kunzita nja kufa Kyagulanyi nyamba nneme kufa. Kale nze tonyamba Kyagulanyi kale nze tonyamba yamba abaana bange kubanga bw'onoofa nja kufa abaana bange teryajja balabirira. Nkwegayiridde Kyagulanyi kendeeze ebivulu totambula nnyo beera ewaka ebintu babikuleetere ku derivale. Twagala otutuuse mu nsi ensuubize. Twagala Katikkiro ono n'akakundike bongere okulumwa. Tetwagala bafuneko koona wonna we bakujja. Nkwegayiridde taata Kyagulanyi Robert Kyagulanyi. Tweyanziza nnyo mukwano gwaffe muganda waffe webale kusomesa ggwanga webale gatta ddoboozi lyo kuli Abannayuganda. Tuli basiimu nnyo. Tusaba Katikkiro Charles Peter Mayiga abeeko kyapiikinga ku bigambo bino ebimugambiddwa mu kaseera kano nga Bannayuganda bayayaana okulaba Ssaabasajja Kabaka waabwe naye nga ye amufudde wuwe yekka. Baganda bange, mikwano gyange, ebigambo byebyo. Ssaabasajja Kabaka agenda kusinkana His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu kyama.